Okusinziira ku bakugu okuva ku kitebe kya Uganda Cancer Institute, Kkookolo Mu Baana aweza ebika ebisukka mu 12,000. Wano mu Uganda, obala abalwadde 10 abakkookolo, osangako 10 nga baana abatannaweza myaka 18. Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa aba Globokan mu 2018, abaana 13 abatannaweza myaka 18 be basuubira okwatibwa kkookolo buli mwaka. Kyokka buli mwaka, ku Uganda Cancer Institute awajjanjabirwa obulwadde bwa kkansa, bafuna abaana 6 bokka abatannaweza myaka 18 abagendayo okujjanjabibwa. Abaana 10 ku bano era baba wakati w'emyaka 15 ne 18. Ekitegeeza nti abaana 70% abateeberezebwa okufuna kkansa tetumanyi gye bali, basigalayo ne batafuna bujjanjabi. Bannayuganda abali eyo bafa nga tebatuuse ku ki, ku treatment, nti balwawo okututuukako, bwe batutuukako nga kkansa ya advance nga ddakubanga ssente eri wala. Dr. Joyce Balagadde Kambugu, omukugu mu kujjanjaba kkansa w'abaana, agamba obubonero bwa kkansa bwefaananyiriza nnyo endwadde eza bulijjo eziruma abaana, na n'olwekyo kizibuwalira abazadde oluusi n'abasawo okumanya nti kkansa. Kkansa mu baana adduka speed, n'omwezi ogumu kumala omwana okuva ku stage 1 n'atuka ku stage 4, tasobola kwewalibwa nga kkansa w'abantu abakulu. Kye tusobola okukola kumwekengera mangu ddala. Kyokka obumu ku bubonero kw'olabira kkansa mu baana kuliko ekizimba ekitaluma, emmunye enjeru mu kifo ky'enzirugavu, okukogga awatali nsonga, n'okulwalalwala ebitawona. Ekyolumu kikkirizibwa, naye omwana okulumizibwa omutwe myezi ebiri omutwe gumuluma, ekyo tekikkirizibwa ekyo. Mu mawanga agali obulungi, abaana 8/10 abalina kkansa baba basuubirwa okuwona bwazuulwa n'okujjanjabwa nga bukyali, ate mu mawanga agakyakula abaana 3/10 bokka be basuubirwa okuwona. Wabula mu Uganda, kigambibwa abaana 5/10 be basuubirwa okuwona. Ensonga eziviirako abaana okuba batono abawona, Balagadde agamba kuliko obutakebeza baana, okukebera obubi, obutamalayo ddoozi, eddagala eritamala, ssaako n'abasawo abatono abakola ku kkansa. Tubadde tutawaana nnyo, bali 6 bokka mu nsi ya Uganda, naye kwabo 6 omu kati ali ku Cancer Institute. Kati gavumenti esazeewo okussa empeereza wansi okusobozesa okuzuula amangu n'okujjanjaba abaana n'abakulu abalwadde kkansa. Tutandise okuzimba eddwaliro nga liri mu Omoro District mu Bugwanjuba. Already twatandika okujjanjaba abalwadde mu Mbarara Regional Referral Hospital, ne mu West Nile mu Saidi Zaruwa, ne mu Buvanjuba mu Eastern Uganda Embale tugenda kuzimba yo center. Kyokka abakugu bagamba gavumenti ejja kukola ogwayo naye n'abantu aba bulijjo bakyetaagibwa nnyo okwenyigiramu mu kulwanyisa kkansa. Ebintu nga omwana alidde ki, omwana azaatya transport oyo abaleeta, n'ebyengeri eyo, ebyo byetaaga okukwatibwa kubanga bikolebwa bwamu abakyala oba abazadde abataleeta baana. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.